Kusayenyo ate mukomula moko nnyo gajalo kwebaza nti wale nnyo bayidala kula Delta TV olim program ebintu bizivu bwe yakateka ko TV atama inchi chetuliko tulisaid zeno kumkaga mpereere ngaino tuzo okusekana family yemu salongo ne nalongo baina abalongo babwe bali waneno na yeye watelebe chitu nchisoka osubiddwa nnyo kubanga abantu we bali mutufu wo inzo kubera ogwengo gamba to inza kola chi kubera wo ebintu byachuka ebintu nebichukira ddala bwe bachono nebesanga nga bali mu mbeera ifanagana ko bweti gwale alaba program eno oyiza kwebuza ibibuzo bingi kweno family nayenge ebimoboli yawo twabibuziza dda era ne babitunyonyola bulungi nnyo kale no tu kugamba tusaba okuchiyamba ko tuwe okulanga tuchusa obulamu bwabwe nalo nsaiso kulaba nango yogera mpola ale nyabo nange nsaiso kulaba kwanya olambuli buti olambu bulungi njogedde nalongo simanyiri nyalo ddala amanya agange yenze namara sulaina mchala namara sekone lya nalo wina miaka emeka abiri mwesatu uli muto salongo wamujjawo salongo namusanga kuno nawe obeera kuno kuno bazaalako maama wange bamuzaalawo mpereere wakkaayi naye ngaabeerawo kukaaga kati bwewajja eno nosina omusisinkana obulya ngaomwegombi akkubye era nawulira mumwegombi era nankuba bwatyo engeri gyayogeramu ebintu bye ki ekyasinga okukuba ekyasinga okunkuba mbeera ze kale kubanga muntu mulamu ayiiya bwati newaba talinaki oba kyakulya era akugulu omusinkana mwakaki 2015 omubadde paka kati mwina abaana bameka abaana katulina basatu mukulu ne baana balongo tunyumize embeera gwe ng'omukyala kubanga emyaka gyo nalongo 23 ne salongo waffe yatugamba emyaka 5 mumeka mugiijo si mukadde si muvubuka ali awo wakati sooka otubuulire kubanga eno embeera gye tukusanzemu gw'omuwala omuto naniwali tulowooza nti embeera lwandizibuwadde wandibadde okomaawo gamba salongo munaye kwata abalongo bo oba gwe n'okwata abalongo bo n'otambula n'ogenda kiki ekisinza okugumya sinza okungu kubanga nze nsobola okubeerawo bwentyo oba talina nenguma bwentyo bwekijja sente bweze ekyokulya ekiba kirabise netulya bwekiba tekirabise nga tunywa amazzi nga bwe yakugambye oba ekyegula ntulya embeera enge bwe tuti mbeerawo bwentyo nenguma kubanga sisobola kunoba kubanga mmanyi enjiyaayi tosobola kunoba kuwa kiri kivubuko ekino luuto na nesente era ngumirako Simon bakugobye nalongo agumirako salongo wegwe niobeereyo nga wetena ti munnange ninamu anti waliwo kubanga oli ayina nnyo sente atakuyamba naye wabeerawo oli omwavu ngaakuyamba akuwa wadde mwavu ate weyazala n'abalongo kintu akitegeera Bweza bwenyini nalongo nsaba otunyumizeeko wali ne mawe yabagoba okusooka sanonga gambye wali we babagoba then ne mudda side eri njagala life ene eya like muntu ntobaze
Hey, lutobazi we mwali. Aha nga waliwo amazzi. Njaga onyumiza obulamu. Mwabuyita bwali butya side eyo. Obulamu twabiyita mu kubanga enkuba yatonnyanga ng'amazzi gajjula waliwo ng'emiti. Ng'amazzi gajjula mangi nnyo ng'olusi gayingira mu nju. Kale ng'ekitanda tukiteekako engeri y'amablock nga kibeera waggulu bwe kiti. Naye nga tubeerawo mpola mpola. Mbeera watuuka n'ogimanyiira? Natuuka embeera n'egimanyiira. Bwali oyagala Ssaalongo oyina embeera gye wali obulamu obw'enjawulo bwe wali omusuubiramu obutaali obwo. Obulamu bwe namwagalira obulamu bwe nali musuubiramu si bwe bwali. Wali osuubira bulamu ki? Obulamu bwe nali nsuubira kubakale ennyumba kubanga obanga ennyumba siteri nga bweti. Kubanga bwe nalabanga ennyumba etonnya erimu ebituli bwebiti. Wali osuubira obulamu obulala n'oyingira obulamu obulala. Okwagala kuno nekukukakkanya kubanga omuntu wali omwagala. Nekunkakkanya kwa kumwagala nekunkakkanya tubeerawo obulamu. Bw'olaba ebintu nga bikyuse tewatyamu nti oba oliawo kati kigenderedde ddala. Obulamu buli bwe wali omusuubiramu buyinza obutadda because waliwo embeera gy'otuukamu n'ogamba kiyinza okuba kya kiseera mukama oba oli awo ategeka. Anti kati waliwo okubanga kale yali tasobola kupangisa nnyumba kubanga era ennyumba gye yali alina okubanga abeera nje tulina okubeera kubanga bano balandiroti basaba ssente ate kati ye yali azimbyewo akayumba ke nga otambuliza obulamu kola nga bwetuyiibwa yiyayiya ekikumi oba olusitafunye tubeerawo mpolampola oba olusitafunye netunywa amazzi nteekako amajaani oba omujaaja netubeerawo mpolampola. Nze nga simanya ti ng'omuwala ali lubuto atingenda obuuza omuwala nti lubuto lwani ti basaala nenkola kati ate nze mu kuvaayo. Maama yali angambye jangu ne sisita wange bamuta Mariamu tujje tusomee n'ekyala nitwali tusomere eno gyagenda kati ngenda okuddayo ewaka nga tumaliriza ekyalani ng'omuwala yamuteeka ewaka nti awo nenkola kinenvaayo kwe kufuna. Naye nga yali akimanyi kino wajja kusoma mwali muwuliziganya oba wavaayo just ng'ovuddeyo nti ngenzi sidda yayamba ne sente zandeeta kale kyo nekikunyiiza nnyo n'ogamba tojja kuddayo. Abaana bewaleka bali ba myaka emeka? Abaana myaka gyali gumu kitundu kale yabanjijako kale omu taliiwo omu yabuuka nga kyali bebe waliwo babiri nakato yeyabuuka. Nasalawo omwana omulekeyo ojo ate ofumbirwe wa saamuleka wabula kita yamutwala n'okita yamutwala ngamba omwana mumpe mutwale waffe Masaka asome. Naye ng'omuwuliza kati? Ngendayo n'okusimu mukubira ne njogera ne sezaala wange netubuliziganya. Bwava mu bufumbo buli n'ojja okutuuka wa Ssaalongo kyokka te Ssaalongo Yesu wali naye ate embeera olaba erimu okusoomoozebwa buli muntu abeera n'ebirooto bye. Mbeera ki eyo gye wali osinga okwagala ng'oggyeko bino nti oba ofunye Ssaalongo because ndaba ffe abakyala obufumbo obusooka bwe bugaana osuubira obwokubiri okutambulira obulungi. Yes, omwami wo wali naye ate olaba ebintu ebimu tebitambula bulungi ekyengezaako okutegeeza nze obulamu bwange kubanga nali njagala kubanga nina omulimu naye siina mulimu. Olina mulimu? Sikola pamba neetaagayo obusente obutandika omulimu nga kutunda amanda kuba amanda ge saawo nga kkumi saawo kkumi zibe emitwalo ataano ensaawo oba nga abiri kabo bakakadde kutandika bizinesi eyo bweti kubanga mbeera njagala okukola ki okuyiyizaawo mpozi n'ennyumba oba okuzimba ennyumba oba omuntu atuzimbirayo ennyumba kubanga nsobola okubeezaamu abaana kubanga balandiroodi bano
tetusobola sente ezo zisasula nyumba za mwezi lunaku. Nyumba zeno ezilinga ku sente meka? Olwezi mu nga za 25 mukaaga bweziti sitandikirawo wati. Ng'oggyeko okuba nti nyumba na biki na nyumba ebyokulya bintu ki ebirala bye basoomoozezza okuva embeera we yakyukamu? Ebitusoomoozezza ebintu ebibe bitusoomoozezza kubanga okuva gye twatandikira nga batugobaganya tuddeeno nga batugobaganya bwe bati bannyini mataka. Ate abantu bano aba bulijjo be mubeeramu? Abantu ba bulijjo era abantu ba bulijjo boogera ebigambo bwe bityo. Bigambo nga ki? Ebigambo kale. Bigambo bye bya mpola, mukyala wa mpola naye agezaako naye tunnyonnyola embeera. Bya bintu abirabe atya? Salongo yakinnyonnyodde Saidiye, ne Nalongo ali mu kutunnyonnyola ki Saidiye. Mati kubuza abantu bigambo ki like abantu tubabeeramu naye basobola okwogera ebigambo eby'enjawulo okitegeera? Nkimanyi mufuna okusoomoozebwa mu bo. Ogambye abantu boogera biki ebyo? Togala okumanyako akatonotono biki ebyo bye baboogerako? Ebigambo bye batwogerako okuba kale nga batugamba awo muba muveewo bwe batyo siwamwe wati oluusi ne bagenda ne bagamba abanyini mataka bwe tuba tuzze nti abo baveewo obwe abantu tebannabakutunuulirako ku buto bw'oliko ne ku Ssaalongo nga bw'ali era boogera naye kati ffe tugenda mu maaso nakwagala kwaffe ebyabikyebibakwatabitukwatako omwami oyo yagambye bagamba batya aneza okulambula munne osimanyi olizike ani kati esaawa zino olya azikwata nandabawaayi kamuwa ekitiibwa kisijjandaba eriyo abatuuze abalala naye kati oli tekimulobera kuyitaawo nangire waayi Ssaalongo mwawanji kali kufembyani azze okulambula munne anti gwobeera eno olaba ali eri naye eri akulaba eno ekitigeeza alabanga ezzike ali mu kulamula muzzu kati ebyo babyogera bwe batyo naye ngwe tebikuyiggula kati tomanya nti oluba lukola ki nze ndiko wenneewunzika tekyengala ate nakwebaka ku lubalaza naye nawano nga ate nawo tubeera mu bubi nga era bw'olabawo naawe naye nga twebaka. Ebigambo ebyo wobiwulira bikuyisa bitya? Wabimanyira? Nze nabimanyira mbeerawo nenebaka kubanga nze bw'oyogera tebinkwata. Mu bulamu buli muntu abeerako n'omuntu gwe yeegomba ngwe oyinayoko omuntu gw'ogamba nti bannange kale nze bwe nali nkula nali njagala nnyo okubeera omuntu nga gundi. Omuntu gwe neegomba kale nze mu bulamu bwange neegomba taata kubanga yakola ki yatulabirira nnyo nakola ki n'atukuza neyeezimba naye nga wafuna omukazi n'owaba yafuna abakazi abalabirira bulungi nnyo kuba yali mugagga mpozi ne jjajja wange olikaayi bulamu bwange be neegomba. Singa mukera olunaku lwammwe lutambula lutya? Mukera ku makya olunaku mulutambuza lumuti? Olunaku lwetulutambuza leero tuyinza okuba nga tetulina kyetugenda kulya netwebakirawo netunywa ebizzi netwebaka netukuma wali eri oba ekyoto kyaffe oba tetulina manda netufuna wali ebikuta bye basubula netufumba ebizzi netwebaka olunaku ne luggwa. Kati okeera ku makya tolina kyogenda kulya ozuukuse abaana obayiiriza otya? Abaana bwe baba tewali kyakulya nga buyonzi nga bayonka nga nywa amazzi wali ag'ekidomola nga bayonka. Osobola okusibirira amazzi ag'ekidomola olunaku lulama? Anti era bwe baba tewali kisente nga tewali kyakulya era obusobola okuganya. Ssaalongo mulabadde saawa kukuddira naye kankuddira olunaku lukeera ku makya
Tewali chakulia. Kakati unako iruwa lukedenga tewali chakulia. Katingira guo msajja. Oteko kwa ukana na ino mgambo wae. Soko virao kankoleche. Bwebi gani loko mawajari. Chikarike nagami. Tinomsanga nga ya kute kumutwe. Ategwe notula otudeno wesoza. Katimwenane mbabaluwadi. Munama nyoko mao necho ukulia, atinu dango zoba mikono. Kata atikuwe yandi atuse wanu wesoze, bidi ila sikulu wana. Nye mkama yeba zibe mune, natu kumila mumbirinu ni tutalu wana kata. Nga, mantuwe kuba mubio ukulia ngevyo, nga nechi ndu chitono. Nyewe viva vigani, guma, na guma mama vumla bao nalongo. Nye nange njaga la deke nyama na yuwa. Just mbela ye mkozeza. Hey! Hey! Obunga wa mwogo bunye kubujine. Ebu omakani hange nalisi busobula katimbo nye randala. Bunye nalisi manyindi na uba bunye obuji. Na ye mbela. Na bujiga ne mbujiki randala. Nga ndaba bane babu kalatulogwa na bubunye na hange na nyuako na ngari mkama. Olusi ne mbukuba kiganda nga temuli muwadde kajiiko. Ne babunywa? Ne babunywa? Kati gwone gairiranga munno naawe tokubya nyate bizibu. Kati atoba mwene mukuba nomayante wangu. Fwe katubererewo kakota kano. Kati abulira abaana bakakoleki. Basikiriziwe. Ebisigadde tujabbirawo. Tekyengana nkana ate nga kubeererawo. Ewe bali kubeera na ssuubi. Mwedi liera terinzi guangamu. Zamu amai. Ndimula msirina wanuma na yeru amirimu. Sirina wanuma mama na yeru amirimu chi. Jejitu waukanya. Kakati bonage na ulitu wako langanga waka gabala vikano okola yonu okola yonu ufuna yoko ufuna. Nikati mwenzo kusiba anu nga kubitibu ovidaba wano mbajiro wano. Nimusiba onga nete mulabie. Kakati nejijanga ya java liba nyama nene. Nzi sicha asobula kwete kachiti nga jiri. Ok, nishitoke debu lonji. Watu kidoa neno. Sobadete sina ingile sawa tanu. Kakati sina wako wa dente wa mandaga ya seko. Kwa kati kize gulero kusobulo kekereza. Nga tumanzo kufuna ketuka. Yee. Kati vya lero vidu wako ude buge. Kati kati tufunyera. Tula vimede yo mama agenda kuwata. Ate chai. Tedi kunywa chai. Abana banywa de mufulasika. Feka tuguve. Tulie chemisana. Asobolo kufuna amabere. Bile mitu bizibu bie nyini. Nga uo bilaba. Salongo nena longo we. Waneno tuwasanze muchi mu. Kati chino tuchitua lachi. Bajiro. Bajiro. Katiba ine mitu wate kamu regulo. Nga mga ino kweba? Mbabi tekele rio lui lui he. Ye nyumba ya abwe, wadwe baba wa okubanti ate weo gumako. Tetumanyi baba wa banga liona, walo manya bantu wa yamba abantu nga baba wadeko chiseira. Na ye gwe alieyo, ngo ya galo kuchuso vla mbo mtu, nandiga mitika nukwe kaseira. Ntelo kubaga mantilero lulwe, enchato manya. Obalu na baluro, obalu na balurani, na efe na tetumanyi olugendo tulutambula, tetumanyi. Nga wano tambula, lino sanga webi nyao, lino sanga wakula watine we wati olugendo telube lachi, olugendo teluba straight. Kale yembera insimu tutambulida. Tetumanyi, tetuina utuwa sainina neka tonda, nti fetuga na kubeda wetuti. Ono, siyakena kumachia na afuka mila na sabe sala, na gama mukama, nti wano yemakage njaga lukula kubeda mu. Na wasulo bulungi. Tuwakela huku macha, nukula chii, nusainiga neka tonda, elana kukama nti, obula mbobu tuobunu njibo ino kula chii, ino kubela mu. Kale no, tuyamba gane, tuwakula ntuchu sobla mbua bantu, wachu sobla mbomu ntu, obela wete kikidinawe maseyo. Tomanya, katonda wabachi lese, na omanya ntimuna yuwalivaya jokula chii, ukunyamba. Zena salilidia, waneno kumukaga imperere, wasalongoni na longo. Tuyanza nyo tuyanza ige, zenyanza ngatimuna bawa. Kati sima nchigena kuchigena kuveyo. Na inga mwe wale nyumo ya idea kutulaba. Mwe wale nyumo ya idea kuyamba bantu. Ataku minapela kume. Pele blonje. Mwe lawa.
I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the